Erinnya Ssemakula okusinziira wano ku Kakiri WS Spare Parts. Olwaleero tugenda kuyiga engeri gye tujjamu bearing enkadde ne tuteekamu empya. Bino bye twetaaga nga tujjamu bearing enkadde nga tuteekamu empya. Kuliko magalo, kuliko 22, kuliko 14, kuliko 10, kuliko ne nnyondo, kuliko ne kaleniki, kuliko ne screwdriver egenda tuyambako koona. Byebyo bye tukozesa. Kisooka tugenda okulaga nga tujjamu bearing zaffe enkadde. Tugenda kujjamu enkadde ezo z'enkadde. Ezo zatambuza ezo ze bearing enkadde, ezo ziri bearing 2. Tugenda kuteekamu endala empya. Tugenze ku mpya, zezo bearing zaffe empya ze tugenda okuzzaamu. Kayambako dulamu bwe beegaziye. Tuteeramu akantu tusobola ogikoonamu n'enywera bulungi bearing yaffe eyo. Tufuna ennyondo ne tukoona bearing eyo nesobola okutuuka. Era ne side endala era nayo bweri. Tufuna ennyondo bweba yagaziwa tuteera yaako. Bwe tumaliriza tuzzaamu ebipiira byaffe ebiba bivuddemu, ebiba bigudde wansi bye bino ebipiira. Kati tuzzaamu wiiru yaffe munda. Tufuna omusumaali ogwo omusumaali gwe gugatta wiiru n'ekitanda. Kati awo tuteekayo buleeki. Ezo ze buleeki ezisiba. Eyo kooni ereega wiiru n'erema kwegatta. Ako kaleega kateekayo ke kabalansinga piki okubeera wakati. N'erema kubanga osiba yeegatte. Eyo natti yesiba wiiru.
awo tukaza wiru enywere. Awo ekya bearing kiba kiwedde bwe tutyo tekamu bearing empya nga tugyemu enkadde, era enkadde zizino twazirese bweru. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.